kirina byonna. Waliwo ekitundu kinene abali mu byobulimi n'obulunzi, naye ekizibu ekyaliwo kyali nti baali bakolera olubuto lwokka. Ngezako okunoonya kafayiro kange kubanga waliwo omuluka gw'amawale gwentutenga ekyokulabirako. Njagala kulaba omuluka ogwo gulimu abantu amaka 1,188. Omuluka gw'amawale. Omuluka ogwo wetwatandika okusooka twatandika nebya NADS nebitambulako katono okutuusa bwe naleeta abasirikale. Omusirikale akolera ekifo ekyo egombolero y'amakulu bita bamwita Kalino Kalyowa. Kati mugambye nti ompandikire reporter giwandiise nangamba nti amaka nga mbadde noonya akababulako naye ndowooza nga nina mu mutwe nti amaka 405 oba 7 kati gayingira mu ddiini mu nkola ey'okukolera emmere wamu n'okukolera ssente. Kati balokose bavudde muli enkola eri ey'okukola olubuto lwokka ne bakolera essente wamu n'emmere, food security. Agasigadde gakyali mu kukola olubuto lwokka. Nembuuza nti ku lwaki? Bagambye nti kubanga ensonga ziri bbiri ze baleese. Esoose ebadde yes no you get another one from esoose ya kutematema mu ttaka, omukusika okw'obutamanya, omuzungu tukiyita land fragmentation. Amaka ago gali agasigadde agasinga obungi galina ekizibu ekyo. Ettaka bamaze okulitematema terikyasobola okulima bino bye twasooka nabyo, kubanga nze nasookera ku mmwanyi, ze nasinga okubasindikira emmwanyi, ebibala, ensuku bye twatandika nabyo. Kati ebyo ku puloti buno obutonotono tosobola kubako kyofuna bwogezako okusimba emmwanyi. Kati awo yensonga basaba nti wakiri mutuwe embizi n'enkoko. Naye sinagenda ku mbizi n'enkoko, njagala kwebaza Operation Wealth Creation kubanga ekigambo ky'emmwanyi bakikoze bulungi ddala, kubanga wano ndaba districts zino 3 Nakasongola ne Luweero ne Nakaseke bagabye endoko z'emmwanyi. Nakaseke obukadde 12 kumpi 13, Nakasongola obukadde 2,
Luweero obukadde 26 ekitegeeza nti mu districts zino mu myaka eno omukaaga erinnya lyange nze Miro okutandika 2014 2014 bataddemu ensigo z'emmwanyi obukadde 40 ate kirabika kubanga ndi n'ebifaananyi wano abaganyiddwa bano oba basobola kubiteeka ku mikutu egyo babiteekeko naye nze ndi n'ebyange wano biri wano emmwanyi wano muziraba ebitooke kati ng'ono bamuyita Sebuufu Mitala ow'Ekanyike village Migadde yafuna endokwa 1800 naziteeka mu acres 5 ku nsonga eyo kati afunye sente neyeyongera kugula ettaka kati alina acres 8 azimbye ennyumba ey'omulembe ate asasulira abaana mu masomero ennyumba eri wano bannange kati eno ennyumba ya Sebuufu oyo Sebuufu kubanga sikyayagala kuwuliriza stories njagala bwino yensonga mbagambe nti mugende mukube ebifaananyi ono ali awo yayingira mu ddiini ey'okugoba obukaafiiri oba obutakola ssente kati netubeera neguweddeko Hamidu ow'Ekito Kijebeejo village yafuna endokwa naziteeka mu acres 4 ez'emmwanyi n'ebitooke kati wuuno bino bitooke bya Hamidu guweddeko zino z'emmwanyi ziri wano eno ennyumba y'omusajja ono yaguweddeko eri wano kati bwetuba kuguweddeko netugenda ewa Mwasanje Charles gali kwoleka Nambeere Kamira yafuna endokwa 9 naziteeka mu acres 4 n'embizi 1 kati alina emmwanyi yagula ettaka acres 13 yazimba ennyumba ey'omulembe ate asasulira abaana mu masomero yono ali wano n'emmwanyi ze ennyumba mugiraba olaba ennyumba zino zoona mpya temuli nyumba ya UPC olaba nti ennyumba zonna za movement kati awakungudde ali wano kati oyo ali awo kati nga bangi bannange bano bonna
bano bonna bali awo katonani ono kasoma muserikale retired zino mwanyi ze zakashoma retired ali awo ono ye Kirinya Samwiri yawo ze mwanyi ze inyumba banange inyumba kati omulimu guno gwatandika 2013 bwenayingiza ono Semakola Vincent ow'Emakulubita emwanyi zizo ziri awo ebyo matooke enyumba zimba tanamala naye azimba amatafaali yali awo Harriet Sekweyama omukyala ali awo alina obukoko bwe Harriet Sekweyama ali awo n'obukoko bwe n'ennyumba ye y'amatofaali akyazimba n'emwanyi ze alina n'emwanyi zizino emwanyi n'ebitooke biri awo ebyo byonna bagenda kubiteeka mu buli buntu bwamwe bweta bwa flash babateekere ku TV alina n'embuzi ziri awo alina n'embizi alina byonnono nani ebyo nanka ajato byaliye bireke ku nfunzo ono ye nasi wa Jane ita omona aja chukue hivi vitu omona nasi wa Jane alimie michungwa jiri wano bali yawo come and take these pictures so that they don't those ones, the ones I have finished with, these ones here, pictures only. Labe nyumba ya Nasiwa, enyumba yeri wano, enyumba yeri wano, katono Miro Habat is from Nsamvu na Mayamba emwayi ziri yawo
emwanyi za Herbert ziri awo, ebitooke biri awo, alina ente, alina ente ihinda eri wano, abatamanyi manya gente eno tugiyita ihinda, ihinda eri awo, enyumba ye mugiraba, enyumba eri awo, ihinda eryeri, kale twala bino, you take this. So therefore, in the case, I'm trying to see the other kapapura which was giving me the. You take this one also. Take this one. So it doesn't crowd here. Okay. I was analyzing the Kaumu village, the Maware parish, the one of 1,188 homes. I want to get the exact figure of the homes which have joined. Now, the ones which have gari amanyumba agachale medemu okoro butoloka bwembuziza bagambye nti galina ebizibu bibiri. Ekisooka okutematema omutaka, ekyo twakibagamba kati maze emyaka 2 ngeza kukibasomesa nti banange omuntu nanyini maka bwavaawo abaana okutematema omutaka mbu kulama nsobi, twabasomesa nti mukozese mugabane emigabo naye ettaka lisigale wamu, naye ekivuddemu kiri nti ettaka bwolitematema nnyo waliwo ebikola sente ettaka eryo byeriba tebikyasobola okukola. Kati nga zino emwanyi okuganyulwamu wetaga wakiri ekemu, ekitegeeza nti olunaku bwera na ikazi 2, ikemu oteekemu emmere, ikemu oteekemu emwanyi, naye luli twali tubalira ku ikazi 4, kyekibalo kye twatandika nakyo 96, nti oteekemu ofune ikemu y'emwanyi, ikemu y'ebibala, ikemu y'emmere, ikemu y'omuddo gw'ente ez'omubiyumba. Naye kati ku lw'okutematema omutaka gali amaka ag'amawale agasinga obungi gaba tegekyasobola kulima emwanyi oba ebibala. Kati awo tulina okukyusa kati kyembagambye nti kati oba kyekyo ate kirungi mumaze okugaba kubanga kaliwo wamubuuziza nti naye bonna balina ettaka bamaze okufuna emwanyi nti ye okay, oba bonna bamaze okufuna emwanyi temuddamu kugula endooka z'emwanyi, kati esente tuziteeke mu mbizi kubanga embizi zo oyinza kuzirundira awafunda, enkoko oyinza kuzirundira awafunda, obutiko oyinza kubulimira awafunda, enva oyinza kuzirimira awafunda. Kati tumanye nti abantu bano abatematema mutaka beetaaga eddagala ery'enjawulo eryawukanana ly'abali
abakyalina yiikazi 2, abakyalina yiikazi 4, abakyalina yiikazi 10. N'olwekyo kati ekyo kyetugenda kukola. Kati ekizibu ekirala kibadde kya abamayiro okugoba abantu baffe ku bibanja oba okubatemako ebibanja byabwe. Ekyo nakyo kireese okweralikirira, abamu ne beekyawa ne bagamba nti ntawaanira ki okugira n'entandika okulima ate wettaka najja n'alinyaga. Naye aba NRM njagala kubasoomooza, eri Mityana wali omuwala waffe eyalwana n'abamataka, the Honorable Nabakooba. Omwalo oyo yalwana nabo, yakuba enduulu nengendayo netubataasa, kubanga abo ababagaba mu bibanja bakikola mu nsobi, kubanga ekiragiro twakinyweza. Tebasobola kukugoba mutaka bw'oba nanyini ttaka eyakusenzaawo, oba waliwo ssemateeka wa 95 emyaka 12 tanatuuka, oba wagula oba wasikira, tebasobola kukugobawo okujjako bw'ogaana okusasula buli obusuulu obutono obwakabonero bwe twalekawo. Tewali nsonga endala eyenda kugobesa ku ttaka eryo. N'olwekyo ebadde ensobi abakulembeze ab'omu bitundu ebyo okukkiriza abantu okubagoba mu bibanja byabwe oba okubatemako ebibanja byabwe. Ebyo byonna nsobi. Ba RDCs bandibadde tebakiwagira. N'olwekyo abantu ba NRM mbasaba mulwane ku bantu bamwe, kubanga n'Abakooba yakikola netubataasa. Ndi mujulize nakiraba. Nantaba yali atandise eri ekayunga edda, naye ate yateeka mu politics omulala oluvannyumako, kubanga tetwagala obulimba, tetwagala ow'ekibanja alimbe anyage akole mu ngeri enkyamu, ate tetwagala ow'ettaka naye akole ekikosa ow'ekibanja. We want fairness n'amazima. Naye manifesto yaffe mu bisuubizo byaffe tutaddemu nti ekigambo ky'ebibanja tugenda kati kukikwata n'amaanyi, tusasule ab'ebibanja, ab'amataka, ab'ebibanja basigaze obwananyini. Ekyo kyonna kiri mu bisuubizo byaffe. Kati ekyo kiri ku bugagga tuyita mu bulimi n'obulunzi, omulimo ogukoleddwa mu bitundu ebya Luweero na Kaseke na Kasongola. Waliwo ebitundu ebirala eby'ekifo ekyo eby'abalunzi, haliwo ebicweka eby'abaliisa. Abo bo mbeire mwayigira okuliisa ente z'enjungu n'okukama amate, shana ekizibu ekiruhati n'akatare k'amate. Baitu ako ninza kukahikaho nkagambe owanyuma akatare k'amata ngenda kwogerako oluvannyuma n'obutale obulala. Kati bwe tuva ku bulimi n'obulunzi tugenda ku makolero, nga bwe mulaba ekitundu ekyo kati kijjudde amakolero. Wano Matuga, Migadde, Kakerenge, Yobombo, Sanga, Kapeeka, erimunda ogugenda oyise Luweero, Abachina naye batandikayo kaweefube ezimu. N'olwekyo obwo obugagga obupya bugenda kweyongera.
kubanga abagagga bajja ne baweereza abantu baffe emirimu nga bwe mulaba wali ku TV. Babadde beetaaga amasanyalazi, kati amasanyalazi tulina mangi, n'olwekyo obugagga obwo bugenda kweyongera. Ate namwe Bannayuganda nandi basabye namwe mwenyigiremu, namwe muteekemu obukololo obutonotono obwa gana amakolero amanene wegali gafunira abantu baffe emirimu, gaweereza emisolo mugalaba gali awo. You can see the factories there, very many. Naye namwe nandyegadde naffe tuteekemu obukololo bwaffe. Nga wali ewange ekawumu mbaddeyo olwaleero tuzimba ekkolero ery'okulongoosa amaliba, era tugenda okubataasa okusaka amaliba. Kati mulaba abaana bakola mu factories ezo, mulaba enamba eri awo. Kati abantu abakola mu makolero kati bali ndowooza oba 7,000 ngaawo, balinga 7,000. Abasecurity bajja banoonyereze babategeeze. Abakola mu za kampuni ez'obuweereza bali ndowooza akakadde kamu mu 30,000. Kati amakolero n'obuweereza bizadde emirimu eri emirundi 5 okusinga emirimu egiri mu gavumenti. Kubanga emirimu egiri mu gavumenti bw'ogatta emirimu gya gavumenti gyonna, abapoliisi, abaserikale, abasawo, abasomesa, civil servants, abalokolo gavumenti bonna bali 47,000, 470,000 or 480,000. Naye kati muwulira nti mu kaseera kano akatono okuba NRM bwe yajja mu buyinza, emirimu egy'amakolero n'egya za kampuni ezaneekolera zino ez'obuweereza gituuse ku obukadde 2, ekitegeeza nti basinga abakozi ba gavumenti emirundi 5. Ate tukyatandika. Kati nkijjayo okubalaga nti abeeralikirira nti emirimu ginaavaawa, emirimu gy'abaana ginaavaawa, abo mbalaga nti ekkubo erinazaala emirimu lyerino, okwongera amakolero. Kati bano obukadde 2 sitaddemu ba bulimi n'obulunzi, abo si babaze, kubanga nze nkozesa abantu kumpi ndowooza nga 100 ekisozi bakola mu faamu yange. Bw'ogatta abakola mu faamu zonna enamba eba nyingi. N'olwekyo njagala mukimanye nti emirimu weegiri era gigenda kweyongera, era ekkubo erizaala emirimu tulimanyi. Kati bwe tuva ku ekyo eky'obugagga n'emirimu, tugenda ku kyamasomero. Naye sinava ku kiri eky'obugagga n'emirimu. Kati mulaba nti Luweero eringa ekulembedde. Okusooka waliwo ono kaweefube gwe tubaddemu ow'obulimi n'obulunzi, n'okusinga ddala emmwanyi zino ze twagaba. Naye ate amakolero gajjudde mu Luweero, ag'e Nakasongola, ag'e Kapeeka, ag'e Bombo, ag'e Kakerenge,
ag'emigadde aga wano ekitundu kyaffe mayiro 14 Kigoogwa ag'Ekigoogwa amakolero ag'Essanga ag'Essemuto bali ab'Enkoko abo bonna ne Butalangwa nalaba nti gatandise okujjayo. N'olwekyo njagala mwena mukimanye nti ekkubo erimu ery'okwongera obugagga n'okwongera emirimu ly'ekkolero ly'amakolero. Kubanga abantu babeera awo ne babeera mu kizikiza, emirimu ginaavaawa. Ansa ya NRM weeri, abamu mugende mu bulimi n'obulunzi, abalala mu makolero, abalala mu mahoteli. That's what NRM has been telling you all the time. And what we are telling you is not a story. I have now decided to become a cinema operator, to come and show you things which are in your country, which you seem not to know. Ndowooza ngenda kutandika okusasuza abaana ba firimu zange kubanga so kati bwetuva ku kyobugagga n'emirimu, kati ekibuuzo ekirala ekiddako kigamba naye okukola omulimu olina okuba omaze okuwagala okutyazibwa, okutyaza, okuwagala. Mami tamanyi Luganda. Kati okuwagala abantu baffe basobole okukola bakole ebyobulimi n'obulunzi naye ate n'ebyemirimu gino gy'amakolero. Birina emitendera ebiri. Okusooka kusoma kuno okwa bulijjo okw'amasomero, naye ate n'oyongerako okusoma okw'ebyemikono okw'obukugu. Kati bwe nzija mu Luweero nembuuza, kubanga ebyobulimi weebiri, osobola okwenyigira okujjako nti wali okulw'okutematema mu ttaka. Kati tugenda okukendeeza ku mwanyi, amaanyi tugateeke ku mbizi n'enkoko n'obutiko, biri ebyokukolera awafunda ennyo. Naye kati bwe tuvaawo tugenda ku kyamakolero, amakolero geeyongera. Naye tosobola kukola mukolero bw'oba towagaddwa ekimala okusoma, ebyokusoma okw'ebyomutwe na ebyemikono. Kati awo wentunulira mu fayiro nembuuza nti ebyokusoma biri bitya mu Luweero, biyimiridde bitya? Tibiri bubi nno, biri wano, fayiro eri wano. Amasomero agali eyo aga primary mu kitundu kino galimu amasomero bw'ogata naga private, amasomero 708 mangi. Kati bwe tukirirako wansi bagamba nti Bulumuruka Omunakasongola gulina essomero lya gavumenti erya primary. Bwe tugenda ku Luweero tugamba nti Bulumuruka
gulina essomero lya primary lya gavumenti. Bwe tugenda ku Nakaseke bagamba nti ku miruka 75 emiruka 22 terina essomero lya primary lya gavumenti. Nolwekyo Nakaseke tulina okukolayo okwongera amasomero ga primary. Naye waliwo amasomero agazimbiddwa oba bagabaze mugali sikimanyi kubanga waliwo Kinoni PS primary school, Kizongoto SDA primary school, Magoma Orthodox primary school, Nakaseke Tere Center public school, Nakulamude, I don't know, naye minisita agenda kubyekenenya kulaba nti buli muruka gufuna essomero lya gavumenti lya primary. Kati ku bya secondary Nakaseke erina amasomero ga secondary 17, Nakasongola 8, Luweero 18, aga gavumenti gonna 43, aga private 72, gonna wamu mu kitundu 15. Kati nolwekyo waliwo amagombolola agamu agatalina ssomero lya gavumenti lya secondary. Waliwo nga Kinoni, Kiwoko Town Council, Nakaseke Butarangwa Town Council, Ngoma, I don't believe it. Ngoma ki? Eno nsobi ndowooza. Ngoma eteeka kuba n'essomero lya secondary kubanga nalirekawo. Kati nolwekyo Nakasongola amagombolola agatana ssomero lya secondary gali 3 mu Nakasongola district. Nolwekyo amasomero agatanafuna secondary school ya gavumenti gagenda kufuna yentegeka yesitadde mu pulaani yaffe. Naye ekikulu ennyo kyekigambo kya technical. Njagala kulaba oba bakitaddewa kubanga okusoma obusomi bino ebyomutwe n'okwogera endimi z'Abazungu n'okwogera Oluwarabu tebigenda kutufunira mulimu. Tulina okulaba nti abasobola bagenda mu technical schools. Technical schools ziri wano. Luweero bagamba nti Luweero amagombolola gonna galina secondary school aga Luweero district. Naye amasomero ga technical agaliyo. Waliwo Bowa Community Polytechnic mu Luweero. Waliyo Bamunanika Technical Institute mu Luweero. Waliyo Bukalasa Technical College mu Luweero.
ate bagyongeramu omutindo efuuke a center of excellence. Waliwo Nakaseke Technical Institute, waliyo Saasera Technical Institute yeri Nakasongola. Kati kyenjagala bastaff yange banoonyeze kwe kumanya enrollment mu masomero gano. Abaana bajjudde kubanga ebiseera ebimu nga bwe twagenda ebirembo twasanga technical school abaana bali abanyankole bakyeta ekitega ekitundu half mu Luganda tukyogera tutya bali ba kitundu. Kati awo Abannayuganda basaba tutunulewo gano amakolero getuleeta abakolamu balina okuba bakugu bayise mu masomero gano ga tekiniko. Kati bwe tuleeta amakolero gano gonna nga gemulaba agajjudde wali, naye abantu baffe tebatendekeddwa. Ogenda kusanga batabani bange ab'e Kenya, bazzukulu bange be bagenda kukolamu. Era bw'ogenda mu mawoteeri gano ogenda kusanga bazzukulu bange ab'e Kenya be bajjuddemu. Nateera nga kubasangaawo ku eno eyawano Nairo Mansion, bazzukulu baffe ab'e Kenya. Si kibi, naye nandiyagadde abazzukulu abawano kubanga Uganda singaga, tugenda kukola bingi. Oyinza kusanga ensinga Japan abantu bonna bakola, naye emirimu negifiikawo. N'abantu abaffe abagenda okuba ekyeyo nabo nebasanga emirimu egimu egifuuseewo ne bagikola. So tetulina bujja nti bali abalala bazze ne bakola wano, naye kyandibadde kirungi nti bano abaawano basooka ne bafuna emirimu, bwe gifiikawo abalala ne bagikola. Naye kati abaawano bakaaba emirimu ku lwaki? Kubanga tebalina bukugu. Olaba ne bino ebimotoka okuvuga ebimotoka ku luguudo, machine operator, osangamu abazzukulu baffe abava mu nsi endala be bavuga ebimotoka ebyo eby'enguudo. So n'olwekyo Abannayuganda technical schools zino muzimanye, mumanye nti zirina ekisumuluzo. Simanyi oba basasuza ssente, tugenda kukikenenya. Mama agamba nti basasula ssente, oba basasule ssente tugenda kuzijjawo fees abaana basomere busa mu technical schools ezo. Kati ekyo kyekikwata ku byokusoma. Wano mu Luweero amasomero agalimu mangi, si matono, aga secondary wegali, aga technical wegali. Tuyinza kwongera ku amalala, naye katusooke tulebe oba gano gajjudde agaliwo aga technical. Aga secondary go gateera kubeera n'abaana bangi, ago tewali kizibu, naye gano aga technical. Kati bwe tuvaawo tugenda ku kigambo ky'enguudo. Enguudo zino, enguudo eya Matuga, Semuto, Kapeeka, tugenda kugiddamu tugikole bupya kubanga ekaddiye. Tekaddiye nnyo, naye kuba ndowooza ebimotoka ebigenda Kapeeka bagizimba ng'akaguuto. Bali tebamanyi nti Uganda etambulira ku sipiidi.
bateekako kakolasa katonotono balowooza nti ka bugaali na piikapu kati baba bakyali awo China yonna nevaayo nebesanga kapeeka kati enguudo neyononeka naye tugenda kuyiddamu kugikola ate eri enguuto eva ku Hoima Road Nakwaya Kakinga Kapeeka bayise Kituuma Butarangwa tugenda kugikuba kolasi n'enguuto eya Luweero Kikuba Nimba Butarangwa ogenda Ngoma buli Mushenyi naye tugenda kugikuba kolasi kubanga mukimanyi nti amafuta gamu kati ganateera okuvaayo okuva mu ttaka bwe tutandika okufuna amafuta ago bino ebyakasoobo bye tubadde tutambulirako bigenda kukyuka n'olwekyo enguudo eyo nandyagadde naye tugikoleko abaluuli bangambye enguudo ey'ekikyusa bamugolodde Kamira Kalwama enguudo eyo nange nyimanyi tulina okugikola kati walwangambye enguudo endala nti eva Kabimbiri oba Kabimbiri yawa yakayunga Kabimbiri yakayunga negenda Nakaseke Wobulenzi okay Wobulenzi yiyo Timina yeyo Kasangombe yeyo waliwo wetu wasomokera Rugogo twakubirangawo abasajja bali emikwano gyaffe bayita awaawo wali omusomoko awo Rumansi ogwe Rumansi okugenda Kapeeka basi naye ate waliwo oluguuto bannange si luwanvu naye okumalawo entalo nalwo tuluteekemu oluguuto luno luva Mawale lulwo Kangave lulwo omusomoko gwaffe bwe twakubiranga abasajja mikwano gyaffe Danze nayo bayitawo Karongero Karongero Masurita Kachiri oluguuto nalwo tulina okulukuba kolasi zenguuto enene ezitubanja eyo ezitubanja kati bw'ova ku ezo enguuto waliwo enguuto zino ez'ettaka ezo zo ekirungi twamala dde okugula ebyuma biri mu madistrict gonna okujjako kyensanzeyo babadde beetaaga amafuta kati mbasoomozza ne mbagamba nti naye amafuta gano lwaki temukozesa kibalo olwo ekibalo kyebampadde wano ekigamba nti kubanga saagala kuwalakata enguuto n'ogirekawo olina okuwalakata n'oyiwa maramu n'onyiga kati bampadde ekibalo wano nti bw'okola ekyo bw'okola ebisatu mu kilomita emu osasanyawo miliyoni 26.8 katugambe 27 naye ate ettaka bweribeeramu ekifo bwe kibeera mu lutobazi osasanyako obukadde 47 kilomita emu so tulina okubala kilometers eziri mu Luweero tebaziraga wano
tugenda kukibala tulabe nti kati bwe zibeera kilometers ng'okuva waliwo oluguudo okuva Nakaloke Kikuba Mpanga Semuto ziri kilomita meka? Ndowooza ziringa maybe like 8 miles, so it could be like let's say 10 miles, which would mean 16 kilometers. Kati bw'obala ku kibalo kino 26 emirundi 10, that is 260 million. Okukola kilometers 10, 260 million. Okukola kilometer 2, 520. Kati bwe tuba tulina ekibalo ekyo tumanye kilometers zetulina, kati bw'okola olwo nga akatundu kano kemanyi obulungi okoze olwa Kikuba Mpanga Nakaloke okutuuka Semuto, n'okwata olwa Nakaseke, Kimwanyi, Bukarabi, Mijinje, Semuto. Titusobola kulema enguuto zino ate tulina eza kolasi kati zino ziringa amatabi. N'olwekyo njagala kubasoomooza mwenna ekigambo kino mukitwale. Saagala kulaba kilomita ey'okuwalakata obuwalakati. Njagala okuwalakata, okuyiwa maramu n'okunyiga. Should be standard way of doing these maram roads. Kati bwe tuva ku ekyo, ekintu ekirala ekitawaanya abantu kyekigambo eky'amazzi. Amazzi ndabye wano mu puroguramu balina puroguramu ey'okusasanya amazzi ate n'ey'okufukirira irrigation. Kansome ebiri wano. Kati wano balaga bye bagenda kukola, byetugenda kukola byonna biri wano okusasanya amazzi. Naye ate waliwo n'ebyokukola amazzi agakozesa amaanyi g'enjuba. Waliwo nga projects empya z'amazzi, waliwo nga amazzi aga Lunyolya ekalagala, Mugombolola y'Enyimbwa Ndege. Waliwo Ngogoro eri ku luguudo, waliwo Kakiiba, waliwo Kyamutenga. Zino projects z'amazzi agakozesa amaanyi g'enjuba. Naye ate waliwo dams enene nga Nakasongola, waliwo Kiguli, Kasenyi,
zino siddamu gano zino nzizi enzizi Kiguli Kasenyi Wabusaana Lugogo Kyabalamukya Kyamukonda Lwabyata naye ku by'amazzi plan eri nti buli kyalo kibeere ne waakiri borehole emu oba stand pipe emu bwe tuba tulina amazzi ag'emudumu tutandika n'emu kubanga ebyalo biri 7,000 bwe natunula mu fayiro nasanga ebyalo 5,000 byo birina amazzi kati wasigadde ebyalo 2,000 kati yentegeka eno kati bwe tutuuka kukya okufukirira waliwo amazzi ag'okujja pipeline okuva Kapeeka ogenda Bukomero ogenda Semuto oba amazzi bagajja mu ne waba waga nsozi 2 agagenda w'Obulenzi waliwo aga Kapeeka waliwo aga main water supply scheme and distribution main pipeline in Ndeje town Nyimbwa and Karasa village to cater for the school communities and so on. Kati wano projects eziri wano Sula Ekomo Gangama Kitanswa ejerirudawa waliwo Kasozi Katuugo Nyakarongo Valley Tanks waliwo Lwenyana Wambaye Bamusuuta Kamuniina Valley Tanks waliwo Kiryanfuufu waliwo Namungoro Nawabango kati ago nago entegeka zombi ez'amazzi ag'okunywa n'ag'okufukirira era Nakasongero oyo n'ennyanja eyo eya Kyoga nabagamba dda nti Katonda yatukolera byonna tulina okulaba engeri gye tujja amazzi mu Kyoga ne tugasindika ne gagenda ku lusozi ne gakkirira ne gatuuka mu bitundu bingi ne tugakozesa ku lw'abantu n'okulwa obulimi n'obulunzi. Tumaze okukikola Kakyera kati nange lwakitula nfuna amazzi aga pipe naye gava Kakyera. Kakyera eri ennyanja eri kumpi ne Kooki ndowooza eri mayiro nga 3 okuva ewaffe. Kati wano Kampala tugenda kufuna amazzi aga Katosi eri Mbakunja amazzi gye gajja ne gatuuka eno. So n'olwekyo eri egyo ya Nakasongola erina obugagga bungi kubanga erina amazzi ate erina ettaka eriri ku ttaka ekkalu n'olwekyo okusindika amazzi ne tugateeka ku lusozi kyangu ate kino n'omugaso. Kati waliwo ensonga endala ezisitadde mu manifesto ekigambo kya ebisale by'amasomero. Ebisale ebyo nze sibiwagirangako kubanga bigoba abaana mu masomero
mu manifesto bagenda kukyogerako bakyogeddeko tugenda okuddamu tukiteese tulabe engeri gye tukikwatamu kati ekizibu ekirala nekyetaka kiri kyengambye ekyebibanja ebibanja byo eddagala yabyo kwe kusasula ab'amataka abantu ne bafuna obwananyini nakikolako enkole omulangira balijje yalina ettaka lya mayiro nga ganaga wano nemusasula nabivaamu nafuna sente abatuuze ne bafuna obwananyini ndowooza kyekyandiyambye eno nakyo ebyeddagala okubba eddagala nakyo kitawanya abantu abantu bafe aba science bavumbudde kompyuta esobola okulondoola eddagala kuva mu factory okutuukira ddala ku mulwadde era batandise okukozesa amagezi ago okugasaasaanya mu malwaliro bwe mbutunde mu fayiro ndowooza walimu bingi naye tetusobola kubimalayo bino byenzigyeyo byandozo okubaloza mujje mufune obudde musome manifesto yonna mulabe wabaddewo omujjulo gw'amazzi bangambye nti ennyanja egobye abantu eri Kyoga na wano mu Victoria naye kino kya Katonda ate kijja lumu kubanga okuva abazungu lwe bajja ne batandika okuwandiika bwino amazzi gano tegabangawo gasemberera gano gaali ga 64 naye go gatuuka ku 13.441 meters jinja naye gana gumwaka guno gatuuka ku 13.49 nakati teganaba kuddayo wadde gakenderemu naye amazzi gabadde mangi n'olwekyo ndowooza kino si kya bulijjo naye kitusomeseza nti bwe tuba twagala okutaasa landing sites baziyita ki mu Luganda bwe tuba twagala kutaasa emyalo yaffe tulina baengineers balina okutugamba ekyokukola oba kwongerako obuwanvu bw'enguuto oba ki kubanga kyajja 64 amazzi ne gamira emyalo kati gakomyewo tugenda kukolagana n'abakugu tuplaninge tutegeke ekigambo ekyo tulengera nti mu myaka 50 amazzi omujjulo gwajja 64 gwaliwo 1917 mange yangamba omujjulo ogwo kati gukomyewo so we need to plan for these landing sites they will tell us. So with these few words I thank you and I mbasaba muwagire NRM ngabo mwakola luli njagala okubegayirira maze kukigamba kiri eky'abantu okuyimirira ku luguuto ekyo ntandise nakyo nembagamba nti tikyetagisa abantu basigala awaka bakozese radios okuwuliriza ate nze obutayimirira okubabuuzaako temulowooza nti Museveni yeewulira oba tafaayo nedda njagala kwetaasa ffenna twetaase obulwadde buno ate tuleme okufuuka ekyokwelabirako ekibi mwebale nnyo mwebalire ddala